wewa omukwano gwange ogamba otya gw'omulungi atava ku lutimbe olwa Kals TV. Wetuli nnyo kubanga tukutuusaako ensonga zenkakasa nti weetaaga okuzigoberera. Kale n'obanga oli gy'oli yonna eyo nga gy'osinzira okuba nti otulaba, lwaki songera okuba nti nkwebaza mukwano? Weebalire ddala olunaku olulungi bwe ntyo nno bwe nnyongera okubanga ndukwagaliza nnyo. Kati n'onzikiriza mu kaseera kano tumale okubanga tusukkako wano tugendeko okwo munda mu ggwanga lya Isirayiri. Ekitwala mu basajja b'eggwanga erya Isirayiri, twagala okubanga twekenneenya akanyambiri g'akamaanyi akaliwo. Ebintu tebinnaba kubanga biggwa kubanga bonga bo wanayinki bakulaga nti bakoowu bazibu nnyo. Bannansi bantu ba bulijjo ggwanga lya Isirayiri bakugamba Netanyahu alimba. Okulimba kwokuno tugenda kumulagako bulazi nti amaanyi g'abantu gakola. Tulina okumulaga nti people power etekeddwa okubanga bwetyo nno yeesalirawo ku destiny y'eggwanga. Okwekalakaasa kubunye ebibuga mukwano gwange biwererako nno ddala nga bw'okiwulira. Kumpi ebitekugamba kubadde mu bifo bya mirundi nga 10 kirambo okwetoola eggwanga lyonna erimanyiddwa nga erya Isirayiri. Abantu bano bagamba tukooye tukoowedde ddala. N'enteekateeka y'obukulembeze bwa nnakyemalira amanyiddwa nga Benjamin Netanyahu tetugenda kubanga tujigumiikiriza ebbanga lyonna. Tetugenda kubanga tujigumira bannange ekimala kimala. Tuyina abasajja bano okubalaga omutima, tuyina okubanga tubalaga omwoyo. Ekimala kimala basajja mmwe ekyamazima tuli bakoowu nnyo. Kati nno gy'emitwalo n'emitwalo gya Beekalakaasa abasazze okuholdinga massive protest across the occupied territories nga bagamba nti eno wiiki ya 39 nga twagala abasajja bano naffe okubalagako nti bannange tuli bakoowu nnyo. Ekisookera ddala gavumenti ya Netanyahu baagikoowa bwadda. Kabineeti baddukanya nabo emirimu bonna abantu abajjo bagamba gabbi agawedde emirimu. Leero ate bwe kyatuuka ku kwagala okuba nga bakendeza ku maanyi n'obuyinza ebyesiga eddamuzi ate awo ne gujja bagira. Kati njagala nkutegeeze bakugamba ebifo bya mirundi 10 throughout the country omubadde n'ekibuga kyennyini ekimanyiddwa nga Tel Aviv, ebitundu gamba nga Al-Kudusi, ebitundu gamba nga Modini, Ariero, Roshi, Haini, Haifa, Rehovoti, ebyonna bitundu mu bitundu eby'eggwanga erya Isirayiri. Beekalakaasa gye batanudde okubanga batondawo embeera eyina okusindika signals eri bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri abakulembeze anti tuli bakoowu badda, n'olwekyo basajja bakulu mutwesonyiwe. Era abasajja bakulu batyo nno batunnyonnyodde nti mu kiro basobodde okubanga basinkanira mu kye bayita Kaplani. Eyo Kaplani Street eri mu kibuga Tel Aviv eky'eggwanga lya Isirayiri nkiddamu nti mu kiro ekikozesa leero ku lunaku olw'essande abasajja bakulu bano abakulu mu kwekalakaasa basinkanidde e Kaplani. Nga bw'ono ogamba nti basinkanidde ku Loom Street, basinkanidde ku Namirembe Road, Ben Chwanuka Street, kaakati ne mu kitundu kye bayita Tel Aviv mwe muli street gye bayita Kaplani. Era amangu n'embiro eno bamaze okubanga boogedde ensonga ne bagamba nti bwe kibanga abakulembeze butuuse kati kyenkana n'omwaka gunaatera okuwera anti jjukira okwekalakaasa kwatandika eyo omwezi gwa December nga guggwako. Kati bagamba bwe kibanga abasajja bakulu bano bawulira ng'amaanyi balina mangi era tebasobola na kuwuliriza grievances ez'abawanayinki, tugenda kutandika kati okubangawo enteekateeka ejjo okubaleetera okubanga bo bennyini bo batyo batweyigayirira. Bano nno bagamba nti our extremist prime minister Benjamin Netanyahu, oyo omusajja kwegamba ow'emputu emujjudde yali awumbwa za ku kyalo Netanyahu, is an expert in dividing people along sectarian lines, religious versus secular, left versus right, as part of his divide and conquer strategy, nti anyumirwa nnyo okwawula yawula mu bantu n'atwa yawula obuulyawo mu mawanga gaffe, n'atwawula mu bika byaffe, n'atwawula mu ddiini zaffe, n'atwawula mu byobufuzi. The economy is tumbling down and all we get is provocation. Ebyenfuna byaffe eby'eggwanga lya Isirayiri byonna kati biriganyegenya biri awo tebikyategeerekeka, nti tuli mu mbeera nga buli kaseera yakunyigirizibwa, tuli mu mbeera nga walayi walayi. Abasajja kugamba tebakuganya kubanga otuula ntende okujjako okubanga buli kadde batusomoza busomoza ekituleetera okubanga tuvaayo okwerwanako. Kaakati nno y'enkuyanja y'abantu abavuddeyo ne bagenda ne beekalakaasa nga waliwo
nabasazeko ayaloni express we mu kibuga Tel Aviv eyo yobajisazeko bajita ayaloni express mu kibuga Tel Aviv eranga kino mukwano gwange bakikoze nga bakute ebipande ebaddeko mukwano gwange ebigambo ebuvumirira obukulembezi wa Netanyahu sako ne banne bwe bagamba nti bali akole gwanga ate bakomye kwekyo batuse no kubanga bakwata zitoche mukumulisanga bagamba murabe nsi yafwe wefanana kati no muntu kulaba kubulabi oina kwe ya ambisa tochi tewali chilala chonda masanyirazo mugaga gona alingange ya gaba naga tuwala kubutakabu awe bonge jika kati nubatu gamba bonga abama je wamune polise vya guangali ya Israeli bageze zako kujeo na agomu buto olubatu uko kubanga balu mbalu mbagana ebitu ndubino ebibademu wa Beekalakaasa nga bagalu kubanga bawa gumbolura na ye munangi na wadite banyo guteka Beekalakaasa nabuka tisewu wako raka jigire nasoka kala bakuwa na mukampala kubavubuka ababade batunda wembeera bana batu alubu bizi kupali ya metinebi ringi nga besi benjigire katinena Beekalakaasa sewu abato ndagwa kajegere kati newe sanga anti polisi na maji ne wankubadde bayina amanyi mayitirivu nnyo naye olumba badde besanga nga tebayina wakuyitira ogezaako kubanga bwe batu bayingirira abasajja bano kakati waliwo babiri abakwatiddwa mu Beekalakaasa naye nga abasigadde balemaganye yaliko director general ow'ekitongole kya wa ministry y'ensonga y'ensonga zebye kinnamaje abamuyita Dani Harel avuddeyo sebo naye naye gatta ku Beekalakaasa na tuko kubanga bwati abogeriramo wali mu kibuga Tel Aviv nga agamba the extremist cabinet's action is to weaken the Supreme Court have already resulted in significant damage to the reserve units kino kati mu kiraba nti kibakoze joli abalamu okukakanya okukendeza ku buyinza na ddala obolyawo oba Supreme Court yaffe kitandise okubanga kikose gwanga era kati otunuulira obutunuuliza amagye gaffe gennyini gaakoseddwa bwadda kubanga reserve force eyamajage gwanga lya Israeli nayo sebo joli abalamu yatuuka okubanga bweti ebikoowa neegamba naye bannange ekimala kimala ne basalo nabo babiri nga beegatta ku Beekalakaasa neegamba banne ekimala kimala kati kyebagamba nti kino kigenda kukozinga loss of readiness and operational capability amajaga ndibaddo okulokulwanirira eggwanga amajaga ndibaddo okuba stede mu kaseera k'okusomozebwa kati gonna gatandise kubanga bonna balaga nti bannange ekimala kimala omusajja atufuga bubi kale nno tulabye n'okwekalakaasa okulera kubadde kuyitirivu mu kibuga ekimanyiddwa ng'ekya Al-Kudusi eno Al-Kudusi nebo bavuddeyo ne bagamba nti bannange tuli bakoowu nnyo kakati nno joli abalamu twakireyo mwezi ogw'omusanvu ng'olukiiko olukulu olw'eggwanga erya Israeli bo baluyita Neseti agwo gyoyita paalamenti bo bagiyita Neseti baayisa bbiiru naddala ku kyokulaba nga bakicula obuyinza okubujja ku Supreme Court obuyinza budde mu mikono gya paalamenti saako ne mu ofiisi ya Saabaminisita kubanga Saabaminisita Netanyahu akimanyidde ddala paalamenti esinga mu bantu be naye Prime Minister ye kitegeeza nti toyina bw'ogenda kuleeta nsonga yonna bwebanga emukosa ye nga Prime Minister ajja kuba agisimbire kuli ne bwana batagisimbidde Parliament ejja kubanga emuyirawo omubiri egamenti wacha wewe gwe kale nno Embeera bweto sofa bwekyafaana nnyo olunaku olwaleero okuvaako side waliri mukwano gwange mu ddwaliro naye nga nkweyanziza okubanga okyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV.